ngalonda tiimu y'eggwanga gyatwala mu mpaka za Commonwealth Games mu kibuga Birmingham ekya Bungereza. Omutendesi Fred Mugera yatobeka abazannyi abalina obumanyirivu n'abatandika obutandisi. Mu abo abatandika abaafuna omukisa okubeera ku tiimu eno mwe mwali ne musaayi muto Sandra Nambirige eyazannya ng'omuzibizi ku luuyi lwa kkono oba kiyite wing defense. Nambirige ono yali teyetebangako mu mpaka ez'amaanyi nga zino. Naye nafunamuko challenges nga nzija ku kisaawe nga ngamba namalako naye namala ne mmalako. Nambirige atubulidde nti emizannyo mwe bawangulira South Africa ne Malawi gye gyasinga okumunyumira ng'omuzannyi. Malawi yali etwewulira naye naffe ne tujja ne tugamba yadde etwewulira tulina ozzannya tukole ekisinga. Ono era aliko ebyokuyiga bingi bye yafuna mu mpaka za Commonwealth Games. Nali ntunuulira nnyo ono muwala wa Jamaica Shamira because ye muzannyi wange kati gweninga gwe neegomba Shamira then negidiwe gwe yali defendinga naye nabayigako engeri okuba omukakamu ku kisaawo n'engeri y'okusomamu emipiira. Wabula wadde yakola bulungi mu mpaka zino Nambirige agamba nti waliwo ebitamugendera bulungi. Abantu abamu bashuuta babanga bawanvu nga tewinga taka gw'enkuuma ya looping empiira ng'aweereza ba GS negola taka kati ng'olina okuuma at the same time olina owanika emikono olina omusumbuwa so kintu ekyo kyali kinsumbuwamu. Ono era yeegomba okuzannyirako ensi z'ebweru mu kubaka era asuubira nti singa agenda maaso n'okukiikirira eggwanga ekirooto kye ajja kukituukiriza. Manyi nti bwe tunaddiramu oba okuddamu ozzannya oba okuddamu nga bampise ku national team ne ntravelinga ne tiimu suubira okuba nga nja kufunayo at least tiimu enaakola ki enendaba okuntwala. Uganda yayitawo okwetaba mu mpaka z'ensi yonna ezinabeere South Africa omwaka ogujja era Nambirige agamba nti zino ze zimu ku mpaka zeyeegomba okwetabamu. Regina Nalujja, NTV kusaawemu.